Mukama n'agamba Musa nti, yingira eri Falaawo omugambe nti, bw'atyo Mukama bw'ayogera nti, leka abantu bange bampeereze, era bw'onogaana okubaleka, laba ndibonereza ensi yo ne ngijjuzaamu ebikere. Omugga gulijjula ebikere, ebiririnnya ne biyingira ne mu nnyumba yo ne mu kisenge ky'omwosula, ne ku buliri ne mu nnyumba z'abaddu bo, ne ku bantu bo, ne mu ntamu zo, ne mu bibbo eby'okugoyeramu. Ebikere birikulinnyako ggwe ne ku bantu bo ne ku baddu bo bonna. Mukama n'agamba Musa nti, gamba Alooni nti, golola omukono gwo n'omuggo gwo ku migga, olinnyise ebikere ku nsi ey'e Misiri. Alooni n'agolola omukono gwe ku mazzi g'e Misiri, ebikere ne birinnya ne bibikka ensi yonna ey'e Misiri. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, ne balinnyisa ebikere ku nsi ey'e Misiri. Falaawo n'alyoka ayita Musa ne Alooni n'ayogera nti, musabe Mukama anzigyeko ebikere nze n'abantu bange, nange naabaleka abantu baweeyo ssaddaaka eri Mukama. Musa n'agamba Falaawo nti, ntegeeza ekiseera nze mwemba nkusabira ggwe n'abaddu bo n'abantu bo ebigere bizikirizibwe bikuveeko, bive mu nnyumba zo bisigale mu mugga mwokka. N'ayogera nti, enkya. Musa n'amuddamu nti, kibe nga bw'ogambye, olyoke otegeere nga tewali afaanana Mukama Katonda waffe. N'ebikere binaakuvaako ggwe n'ennyumba zo n'abaddu bo n'abantu bo ne bisigala mu mugga mwokka. Musa ne Alooni ne bava eri Falaawo. Musa n'asaba Mukama aggyewo ebikere bye yaleetera Falaawo. Mukama n'akola nga Musa bwe yasaba. Ebikere ne bifiira mu nnyumba, mu mpya ne mu nsuku. Ne bakuŋŋaanya entuumo n'entuumo z'ebikere, ensi yonna n'ewunya. Naye Falaawo bwe yalaba ng'ebikere biweddewo n'akakanyaza omutima gwe n'atabawulira, nga Mukama bwe yayogera. Mukama n'agamba Musa nti, gamba Alooni nti, golola omukono gwo okuba enfuufu y'ensi, efuuke ensekere zibune ensi yonna ey'e Misiri. Ne bakola bwe batyo. Alooni n'agolola omukono gwe n'omuggo gwe n'akuba enfuufu y'ensi, ne waba ensekere ku muntu ne ku nsolo. Enfuufu yonna ku nsi ey'e Misiri n'efuuka ensekere. N'abasawo ne bakola bwe batyo n'amagezi gaabwe ag'ekyama, balyoke baleete ensekere, naye ne batayinza. Ne waba ensekere ku muntu ne ku nsolo. Abasawo ne balyoka bagamba Falaawo nti, eno y'engalo ya Katonda. Naye Falaawo n'akakanyaza omutima gwe n'atawulira nga Mukama bwe yayogera. Mukama n'agamba Musa nti, golokoka enkya mu matulutulu ogende osisinkane Falaawo bw'anaaba ng'afuluma okugenda mu mugga, omugambe nti, bw'atyo bw'ayogera Mukama nti, leka abantu bange bampeereze. Naye bw'otoobaleke, ndikuleetera ebikuukuulu by'ensowera ggwe n'abaddu bo n'abantu bo ne mu nnyumba zo, ennyumba n'ebibanja by'Abamisiri birijjula ensowera. Nange ku lunaku olwo nditaliza ensi y'e Goseni, abantu bange gye babeera, ebikuukuulu by'ensobera bireme okubeerayo, olyoke otegeere nga nze Mukama ali wakati mu nsi. Nange ndiraga enjawulo wakati mu bantu bange n'ababo. Enkya akabonero kano lwe kanaakolebwawo. Mukama n'akola bw'atyo. Ebikuukuulu eby'ensowera bingi ne bijja mu nnyumba ya Falaawo ne mu nnyumba z'abaddu be ne mu nsi yonna ey'e Misiri, ensi n'efaafaagana olw'ebikuukuulu eby'ensowera. Falaawo n'ayita Musa ne Alooni n'ayogera nti, kale mugende muweeyo ssaddaaka eri Katonda wammwe nga muli mu nsi eno. Musa n'ayogera nti, si kirungi kukola ekyo, kubanga tujja kuwaayo eri Mukama Katonda waffe eby'omuzizo mu Bamisiri. Bwe tunaawaayo eby'omuzizo ebyo ng'Abamisiri batulaba, tebaatukuba amayinja ne batutta. Kale tuleke tugende olugendo lwa nnaku 3 mu ddungu, tuweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda waffe nga bw'atulagira. Falaawo n'ayogera nti, naabaleka mugende muweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda wammwe mu ddungu, wabula kino kyokka, temugenda wala nnyo, nange munsabire. Musa n'ayogera nti, bwe nnaava mu maaso go, enkya n'asaba Mukama ebikuukuulu by'ensowera bijjibwe ku Falaawo ne ku baddu be ne ku bantu be, wabula kino kyokka, Falaawo aleme okwongera okulimba nate okugaana abantu okugenda okuwaayo ssaddaaka eri Mukama. Musa n'ava mu maaso ga Falaawo n'asaba Mukama. Mukama n'akola nga Musa bwe yasaba. N'aggyirawo Falaawo, abaddu be n'abantu be ebikuukuulu by'ensowera ne watasigala n'emu. Falaawo n'akakanyaza omutima gw'omulundi ogwo nate, n'ataleka abantu kugenda.